Hey everyone, now welcome back to this channel. If you're new, kindly subscribe to this channel and turn on the notification bell to receive all notifications for your daily international and local news. Ugandan Jacob KIPLIMO has won the 10,000 meter race in the Commonwealth Games in Birmingham. Muna Uganda Jacob KIPLIMO umani nzali wafo wawano awangudo mudali kwa golodi mumizanyo ja Commonwealth mu Birmingham. Jacob no KIPLIMO awangulide ku dakika 2 mu mukaga seconds 33 ne micro seconds 9 musatu. Congratulations Jacob KIPLIMO and congratulations Uganda. China jukibwa ntino mu muzanyo guneno omudusi wa Uganda mulala gwe mumanyo bulungi Cheptegei Joshua yabadde aina okugweta bamu wabulanga olokuvayo na langirya mutongole ti yafuna obuvune era nga buno obuvune tebujja musobozesa era tebwamusobozesa kwetaba mu muzannyo guno mu game ya lwaleero wabulanga yavuddeyo n'awandika ekiwandiko nga mu butongole nga kiraganga wa neyetondera bana Uganda nengera fena fena tukimanyi nti abatayinza kukola bulungi nga mulwadde. Na era kino tekirobedde mwana mlenzi Jacob KIPLIMO okuvaayo na representinga Uganda mumanyi era asitukiddemu n'omudaali gwa gold mu mizanyo gino. Jukira nti Uganda ekula bulungi nnyo mu mizanyo gy'emisinde era nga wojja wanene okulukalu olwa Afrika. Uganda inake kifo kyankize eri mifo bya maso. Pera bulungi awera ba subscribing of Fix Media.